Sevoboda wakumaje bainangayo Mikhail Tushnik. He was the chief of the general staff and commander in chief of armed forces za Crimea oba za Ukraine. Bainayo aitibwanga Shei Hayiduk yali vice admiral wa Ukraine era nga former commander wa navy. Abo bonna ba ensonga Russia yabasinga ekintu ne bakiwumuza. Ashenyi Boyeslav Abavok oyo naye yali minister wa internal affairs mu Ukraine. Vilanteni Nelvanichenko diplomat atenga munabyabufuzi. Andriy Prabril yali chairman wa eyitibwa Devakahona Rada eyo parliament naye natwalibwa. Anatolia Moiloyev yali former prime minister wa Crimea era nga yaliko minister wa internal affairs. Baina Sergei Kochnik oyo yalwana ku lutalo lwa Afghanistan ne Soviet Union. Yalinga mu Crimea veteran yalwana nga Russia chali Soviet Union mu Afghanistan akoma onabera mu Ukraine. Rafat Chabriyov ewamone Mustafa Demiriev oyo yali chairman owa the Menjiriz eya Crimean Tatar people, member wa parliament okuva 98, commissioner yali wa president wa Ukraine nga commissioner wa affairs of the Crimean Tatar people. Abo bonna Russia yabasanako abo ntunulira ku kyali ku base awo ku ground mu Fodesia mu Semiferapo waliyo gye bayita 510th Naval Infantry Brigade ne 810th Naval Infantry Brigade mu Crimea asajja ba deploying one. Asajja ba deployinga abegugunzi bali emitwalo 2 mu Sevastopol mu Simferopol mbali omutwalo gumu. Abegugunga bagamba twaga kuda ku side ya Russia abali bawakana bali 10,000. Ba volunteer units z'amajje agajja okulwana okuwamba Crimea. Russia yagamba bali ba volunteer mu Sevastopol zali 15,000, Simferopol bali 1,700. Amajje ga Ukraine mu bitundu bya Sevastopol basindikayo emitwalo 2,200 ne basindika mu Semiferapo emitwalo 4 naye tekyasoboka kuba mu nsonga gye twalaba wafayo trooper omu eyafa ku side ey'aba Russia ate ku side eno ey'aba Crimeans twalabira ddala basojja abagendera ddala mu 8 nga bakubwa ne kitakomaawo abasirikale abawerera ddala 9,268 bonna ne basala side ne badda ku side y'amajege gwange lya Russia. Abalala 75 ba civilian ne babera employed mu services za Russia. Abasirikale 8 ne basibibwa aba Ukraine kulemesa nsonga bwezityo. Kati abasajja kifo bakola ki bakitwala. Kati we tuli mu kwekenenya ekiyinza okuba revolvinga oba okubataasa Ukraine kuba tekyasobola kweza Crimea. Kiyinza obutaba kyangu wadde bagamba buli kimu kisoboka. Kiyinza obutaba kyangu naye kati kulwanira Ukraine nga yo kuba Russia erabika ekyagala kutwalako n'ebitundu ebirala ebya Donetsk eriyo n'ebitwale. Mu mbeera bweti alipoti zimaze okuvaayo ne zinyonyola nga ziraga okuva Crimea bwe yawambibwa amajje ga Russian Federation bongedde ku namba y'amajje obungi awo ebyokulwanisa ebiriyo era nga wano okwegezaamu okujjuva okwa offensive ne defensive okwa kyetuyita comprehensive offensive and defensive exercises kitegeeza okulaga mu bujjuvu singa tulumba bwe kiba comprehensive kiba kijjudde air, sea, ground, missile, reconnaissance byonna gy'amazzi n'ebirala. Defensive okwe defendinga air defense missile systems, sonars, radar n'ebirala byonna byongeddwa ku Crimea wali. Era okusinziira ku aitibwa bamwita Oleksiy Niez Papa. Oleksiy Niez Papa oyo nonga yo commander owa naval forces
majje g'okunyanja aga eggwanga erya Ukraine avuddeyo n'ategeeza mu myaka egiyiseewo 7 combat strength ey'amaato g'okunyanja waggulu surface ship ne submarine ez'abarasha mu Black Sea Fleet beeyongedde kati ebitundu 45 ku 100 okuva we baawambirawo bongeddeko ebitundu ebirala 45 ku 100 era kati nga enamba eriyo eya units ziri units 58 maato submarine destroyers ezo covert biki ne jama kyokka ga maato aga Black Sea Fleet 58 getulaba kuno kwe kuli ne ziri cruise missile eziyitibwa Caliber cruise missile za tabu baziyita Caliber tubadde nga tujja tuzikola wano abadde nga abadde nga bagoberera programu yaffe muzimanyi zetwogerako kati ezo nazo bataddeyo system zizaazo 13 eza Caliber they are naval based cruise missile nagamba ezo Caliber tusobola okuziyita 3M54 Caliber era olusi zetuyita 3M14 Biryuza oba turquoise turquoise kitegeeza opeke ekintu ekyo turquoise it's a hydrophosphate eba ya copper hydrophosphate ya copper ne aluminium nako chemical formula lwaki tugendayo so eyo it's a Russian surface ship submarine launched and airborne anti-ship and coastal anti-ship land attack cruise missile era it's an anti-submarine missile aba Naveta Design Bureau bebaziteka zirina speed their subsonic speed bozitunulira zagala faanana Tomahawk buli emu ezitowera ddala kilograms 23,000 twazirabako mu lutalo lwa Syria 23,000 warhead ezitowa kilograms 5 era eina zibaluka by thermal nuclear esobola okukozesa thermal nuclear bazitaddeko fused oba weapons oba hydrogen bomb nekozesa nuclear weapon ezetabu wetugamba thermal nuclear weapon oba fusion weapon oba hydrogen bomb eyo second generation eya nuclear weapon design ekitegeera era ebaluka eba ya tabu oluusi ziba warhead nga ya explosive just bwetuziraba mu operation range zikasukibwa okuva ku maato ne zikuba mu range ya kilometers 14,500 kusalamu Uganda ne Kenya eri osalamu Uganda ne osalamu Kenya nosalako n'ebitundu ebimu ebya Congo era mu flight ceiling zaayo ziba mu meters 1000 waggulu flight altitude zezo weziba waggulu w'amazzi ziba ku meters 20 waggulu w'amazzi ekyo kye bagamba EGL height above ground level okuva ku ground level flight altitude 1000 okudda waggulu weziba ku mazzi ziba ku meters 20 kati zidduka match number ya 2.9 zidduka emirundi 2 n'obutundu 9 okusinga ku speed yazo zikozesa active radar homing zikozesa guidance oba inertia guidance oba satellite ezitibwa dismark wetugamba dismark tuba tutegeeza ki terrain contour matching oba TACOM navigation system zikozesebwa cruise missile webaziyita TACOM oba terrain contour matching zeza dismark zikozesa kye tuyita pre-recorded contour map satellite eba yakwatadde ekifaananyi mu kifo kyeyita nemanya ekifo ekyo wano waliwo ekiko wano waliwo ekizimbe wano ki map eba pre-recorded eya contour zikozesa kati ku flight nezibeera nga zimeasuringa eyitibwa onboard radar altimeter neraga
wano waliwo ekiko wano wambuka wano ki zikasukibwa okuva ku maato naval ships submarine oba mu container ebiseera ebisinga tuziyita intermodal container oba shipping container baziteeka ku maato n'olulowooza nti lya transport litwala mu migugu kumbe munda omwo baggulawo ne bakasuka miso gwe n'olowooza eryato lya basaabaze kumbe munda miso ziri mu container oba zikasukibwa ku nyonyi nekasuka oba zetuyita tail we call them transporter elector launcher eyeba miso vehicle ena integrated prime mover yesitula ne elevating firing positions eyo gye bayise prime mover oba integrated newanika nekasuka miso kati osobola zikasukira kwezo transporter elector launchers zezimu kuzetulaba wano era wano waliwo n'amaato amalala ekika ekiyitibwa Galliavoron era lino lyerimu ku carriers ezisitula zikaliba cruise missile eryo nalyo pia balirese mu Black Sea kuremi yerimu kuba mulanga oba Ukraine era wetulaba sofa kati commander owa naval forces eza armed forces of Ukraine commander ayimanyikidwa nga Alexei Nieiz Papa agambye wetwogerera kati sofa balina missiles 8 mu Crimea balina missiles 8 zikuba mu range ate zisitula nuclear weapons mu range ya 25 24 range mpam 15 kuba zina variations ezikuba mu 15 balina ezikuba mu 15 waliwo ezikuba mu 12 waliwo ezikuba mu 6 bwezityo kati bebamanyize baba bagenda okuanirishinga singa embeera eba eyononese era no ngokongera ku nsonga eyo omukulu ono n'agamba enamba y'ennyonyi enwanyi ze bamaze okuteeka mu Crimea abarasha bali mu kudeployinga mu Crimea babalaka ki enamba yeyongeddemu emirundi 3 helicopter zekubizaamu emirundi 9 we are speaking now about luli waliwo helicopter 10 kati waliwo 9 helicopter 9 tanka kati waliwo units 40 units 40 muganda wange so kati awo tuli mu kwekenneenya lwaki bali mu kuteekawo lwaki bongerera ddala embeera za NATO mbeera zaki ezo zonna tuli mu kubanga tukola ki tuli mu kuzekenneenya kati okusinziira ku basajja bano balina engeri gye bagira tanka zaabwe unity engeri gye zifaananamu oyinza osanga bano unity eyaabwe ebaamu bwe ziti eno bweti kati unity tuyinza weziba unity 40 tubaamu ebika ebya baziyita tanka destroyer battalions nosanga zino bayinza okugireeta nga ziringa unity nga ziri 2 ala ne bazireeta nga gye bandiise tanka unity oba mu cavalry oba mu infantry eba wansi wa ama branch nosanga nga atebo unity bateekayo 10 nosanga abalala kugamba amaje gayina formations zaabwe naye kati wetwogera ku basajja bano abarasha wetwogera ku unity awo manya tuli ku tanks kuba unity eyaabwe namba bagiteeka mu tanks 30 tanks 30 bakola unity eyaabwe etandikibwako naddala ku zi destroyer tanks ez'enjawulo era bano abasajja batanka kuru mwe babeera nga beeyagalira bakasuka bakola ki mu butali mukomaawo emotoka eziri amadi
armored combat vehicles zekubizaamu emirundi 6 tulaba kati emotoka eziri armored ziwera 17 170 ziri awo zonna tulina tactics ziri simanyi oba muzimanyi. There is what they call the tanker destroyer doctrine. That the doctrine ye engeri gye bazikubamu n'engeri gye bazirumbamu ku positions ez'enjawulo. Nagamba bali abasajja balina ng'eyitibwanga Blitzkrieg style armored thrust. Eyo style yali abasajja yali abasajja bali eri aba Germany engeri gye baziraningamu. Formation zino waliyo tanka kurwe kabamba sasobola kuzekenenya bulungi tanka zali waleri kati gye bayita Blitzkrieg ye method eya warfare nga ataka spearheadinga offensive nga akozesa rapid overwhelming force concentration. Amadika motorized biki byasoosa mu maaso ne bijjanga bikuba olumala okuba byonna ne biyiwa mechanized infantry formations kasazigira oluvannyuma muba mukyetereza close air support neyingiramu weyingiramu ne bakuba kiba kigenderwa kya breakinga enemy lines oba defense lines mangu ate very fast and powerful attack. Then olumala no dislocating aba defenders okozesa speed ne surprise okubeetoloola ne air superiority. So that format bajita Blitzkrieg. The Blitzkrieg zezimu ku formats ez'okubaayo nga muvaayo ne mukuba system zino za tanka. Zezimu ku tactics nkugambye obukodyo bungi naye engeri gye saze wano kusomesa abatanka kuru tutumanyi. Then tumanyi kye tuyita shock and awe. That is called the shock and awe. Kuba oparalyzing omulabi n'endowooza ye perception ye ku battlefield oyonoone wiruye ey'okulwana. Eyo concept twagiraba doctrine eyo ayitibwa Alan K. Yuluma agezaako gitunyonyola tugita shock and awe. Tulina maneuver warfare ezo ku defeatinga mulabi nga you incapacitate okusalawo kwabwe oba shockinga noba disruptinga. Then there is armored warfare yeyokuleta tanka mechanized brigade zonna nozireta mu modern warfare noziyingiza nogamba aya tugenze to do what they call it a warfare armored warfare reset. Olumala okuba ab'ebigere ne bajjanga bawerekera kati waliwo eri gye bayita Venichin-Stagan Gandek. Venichin-Stagan Gandek, they call it annihilation concept. Eyo yali yaba Germany balumbiro ala edaye mabega mu biseera bya Frederick the Great. Nzibu tuyina mission type tactics, tuyina endala battle annihilation nayo eyitibwa Venichin-Stagan Chenshiriata. Eyo nayo ba opposing enemy entire yono ino jikuba ojijjawo yonna tosigaza muntu yenna abasigadde. Njagala osome mu katabo ka General Alphonse Joseph Georges omufaransa ajaba kutegeeza mu tactics ezo, oba tusome akatabo akayitibwa The Nazi Crimes Against the Soviet POW aka Glans and House publication bajidamu 1995. Then there is waliwo akalala akanyonyola obuwanvu. The Imperial German Army oba jite the Reichswehr abaweima Republic n'emyaka egisokeza Third Reich from 1921 to 1935 bajja kuba bakulaga akataba akategeza the Imperial German Army the Reichswehr codename kebaita the here aka German Armed Forces bajja kulaga tactics zenyini. Tujja kulaba mukataba kayitibwa How Great Generals Win. Butabo bumwino obusoma abamajje baffe How Great Generals Win.
kawandikibwa Alexander Bovin. Then tuina the Panzer Division oba East Front 1941 to 43 ka Basteri ne Prayer Paola. Then waliwo mukyala gwe bayita Babi Mary Catherine yawandika bakayita The Greatest Tanker Battle 1943 Kushik. Imprint ye ya Zenith bagidda mukalaga basajja tanka engeri gye baziretamu mu battlefield. That woman yali wa tank kuru azitegeera. Battle of Spain tenyonyola bulungi tekanyonyola kujja kaka Beaver Anthony yafulumya akayitibwa Stalingrad the Fateful Siege nako kakulaga tanka issues ezo bwezityo. Then Barbarossa eyo tujja giraba ekirungi mbina ne mu video tujja ziraba eya Barbarossa la kilaka Alan conflict eno yajijukira 41 to 45 the German Russia conflict kyali kikambwe. So ewe byonna bijja bye bimu ku bitabo ebitulaga battles zino bungi nnyo simanyi oba mu busoma waliwo kikabaita the German way of war from the 30 years war to the third Reich. 30 years eri okulwanisa abakatuliki nga bo bekutulako nga abaprotestanti naye then akano ketaga ba Air Force akawandikibwa Callum James the book bakaita Rift Warfare, the Rift Warfare oba nekagwayo creating the operational air war, all of those bitabe bivayo ne bijanga bitu tunyonyola okujjako waliyo mbadde nkoze ensobi waliwo akatabo kano nako mwino banako bonna baofisa abakomandinga ku ntiko bakayita Toward Combined Arms Warfare, a survey of the 20th century tactics, doctrine and organization. Kahouse Jonathan M. Katulaga Modern Warfare from 1984. Kalaga tactics zebakola military drills n'obupya bwe bongeramu. It's for Combat Studies Institute. In fact, kano ke basoma ku Fort Leavenworth, Kansas ne Washington aba United States Army Command ne General Staff College bakagama abo bakasoma ba galanga they read this book n'abamu ku officers bafewa nabagera Fort Leavenworth, Kansas. So that one is very important. Mulina obwetaaga munkola yemu wano wenyini mu Crimea Armored Combat Vehicles ziri mu 17, multiple rocket launcher systems ziri nazo 8, tuyina bongeddeko air defense system ne anti-ship defense systems ezikuba amaatu zona bamaze da ozideployinga mu Crimea wano. Abasajja abarasha amagye bagakubizaamu emirundi 3 kati basojja baliwo tuyinawo emitwalo 7 mu Crimea. Emitwalo 7 giswama kyawo. Commando one of forces za armed forces of Ukraine era navayo n'agamba enamba ya okwegezaamu okwokulumba okuba defensive kweyongeddeawo amagye ga Russia gekali mu kolaawo kweyongeredde ddala okamala. Bakola offensive ne defensive exercise. Offensive lumba okube, defensive wekume baleme kukuba. Era nga enamba eno eyongedde mu combat training activities okusinzira ku myaka egiyiseewo, era ng'eraga balina kye beetegeka, era nga bali mu kukikola mu bikolwa ebyo ebikola nga baketa nyonyi zaabwe zisooka ne ziketa mawanga ga NATO n'agali friend ne bakomawo. So ezo actions ze bayita in reconnaissance strike and reconnaissance fire complexes. Reconnaissance strike and reconnaissance fire complexes. Baketa olumala oketa ne ba strikinga ne balaba wawe tujja okuba wali ne wali we wali obunafu. Kati complexes bwe tulina okuyimirira tulina yimirira mu degrees zino ne wano tukube kiri tukube ne kiri tuba jeko. So those are reconnaissance strike and reconnaissance fire complexes. Era ku lw'ensonga ya Russian Federation ebitundu ebya Crimea
bagifudde military base esinga okuba ey'amaanyi. Tetujja kwerabira amaato 11 aga Ukraine gonna gawambibwa Russia yagatwala ne support vessels 10 n'ebifo emyalo 11 egiri awo ku ebyamagye ebyandibaddeawo ebya Ukraine ne shipyards zonna workshop production associations. Oluvannyuma lwa Russia bwe yawamba Crimea byonna ebyaliwo kubanga ne zino zi Soviet republics we zakutukwa ku Russia basigaza byonna ebyokulwanisa Russia bye yayina ebyali mu bitundu ebyo mu Soviet Union. Kati nabo bagamba tutwala buki butwazi. Era bye bibuzo ebibadde bibuuzibwa nga foreign minister wa Ukraine ayitibwa Dmytro Kaluba ali eri awandika ategeeza NATO lwaki Ukraine teri mu NATO up to now kumpi myaka 13 basaba they are not in NATO. Lwaki temutuyingiza fene Georgia twagala membership kubanga kati Russia eraba anytime Ukraine weyingira NATO ne Georgia Russia baba ensalosalo zayo zonna baba breachinze air defense system kati baba balina ziteeka ku border wenyini nga tebakkiriza ndozo bosi tukamugwanga lyo ng'otunudde mu Russia baba bajja kuba kati tulaba president wa Ukraine Vladimir Zelensky oluvanyuma lw'okuvaayo n'agamba agenda kubuuza president Joe Biden ekibuuzo. Joe Biden lwaki Ukraine teri mu NATO? Era president Zelensky ow'eggwanga erya Ukraine ekibuuzo kye kigeneratinze debate ey'enjawulo. Ababuuza lwaki temutuyingiza mu NATO nga twasaba dda. Era n'agamba bannamawulire n'abantu badde bambuuza lwaki Ukraine teri mu NATO. N'agamba ekibuuzo kino nkizeemu emirundi 3 ogwokuna n'endaba kigenda kusatisfyinga kitya abantu. Olwaleero Ukraine teri nti just security recipient wabula security donor mu bitundu ebyo byerimu etekawo ebyokwerinda ate ng'eyaniriza n'abyebyokwerinda okuva mawanga amalala aba ina interest saawo. Ukraine ebadde successful ng'egezaako counteringa okunyigiriza kw'eggwanga erya Russia kumpi emyaka 7 okuva kati ekuuma ensalosalo zaayo eziri mu masekati ga Baltic ne Black Sea. Ukraine ebadde efunye experience mu kuditaringa n'okwewada okulumbagana kwa Russia naddala ku battlefields eza wansi eno ewaabwe eno. Russia esindika amagye galwana mu nkukutu Donetsk n'ewalala ne mu rimo ya hybrid warfare egenda okuviira ddala ku cyber n'okusindika information omufu disinformation n'okusuka. Ensonga zino ziyinza okuleetera Ukraine okubeera candidate ali strong NATO gwe yeetaaga. Naye ekibuuzo ekiriwo kyekyo Zelensky kyabuuza lwaki. That is a rational side gye tulabye. Kati waliwo gye tuyita emotional side ey'okuwulira munda ey'okugitegeera kutegeera lulimi olukozesebwa scientifically n'okulutegeera mu military science ku side zombiri nga tulaba in rational ennyonyola eno eya bulijjo n'eya emotional approach. Ku future membership ya Ukraine abalala banaawulira batya? Rational analysis zino eza bulijjo ye includinga mu kyandibadde kyetaaga oku-elevatinga amagye ga Ukraine okubanga ebyuma byago bi operatinga n'ebya NATO. Mu China ebya Soviet Union ebikadde tebi-cooperatinga. They can't have interoperability to interoperate with the ability ewamu nabo. Era muno muba mwetaaga oku-involvinga okumaliriza oku-implementinga standards za NATO zesaba. Era nga kyebalina otandika nakyo ze bayita okugaziya mu nkola eya Euro-Atlantic reforms
Ukraine eno okukyuka jukira boogera Russia kati ate bafune mu NATO mulimu bali aba NATO abagamba abasajja ojja baleeta nga Russia yabali recruiting ne bayingira mu ggwanga lya Ukraine nga gye bali mu Air Force obateeke mu NATO bayingire mu nnyonyi za NATO ba information yonna bagiwa aba Russia baleme koma okubayinza n'okutomeza ennyonyi zino ne bakuba ne base ne bakola mutiny kati ebyo byonna bikyakyalenjinga list mpanvu Ukraine ekoze ekkubo lyayo naye ensonga zikyaganye bakyaganye obatunulamu bingi ebiriwaawo byensobola obategeeza ku nsonga za Ukraine ne NATO. In fact nja kujja enkya nzitaggulule nzibamalireyo tubeere nga tuziraba wa wezisobodde okuba nga zituuka. Bwe tutuuka mu ggwanga erya Afghanistan eyo katuveeyo ensonga zibadde ate ndaba obudde bugenze tetujja zimalayo. Bwe tutuuka mu ggwanga erya Afghanistan wano amagye gamaze dda okuba abatalibani 10 bamaze dda okuba nga bakubibwa ne battibwa naye ojja kuwulira obuzibu babakubidde eri mukandaha abatalibani bagamba bawera bagenda kwesasuza lwaki amagye galumbye mu kuba bakubiddemu n'abaana abakatraininga ababatalibani myaka 15 magye ga Afghan National Defense and Security Forces gabakubye bana bafunye ensonjogo mu Baduru mu district ya Agadabo mu Kandahar province. Eyo operation yakoleddwa amagye ga Afghanistan nga bayambiddwako Air Force kukiriyalinga kitundu kya Babul okukijjamu ba insurgents abatalibani. Amasomero awo mu Babu gaggalwa ebbanga eddene olw'ensonga z'ebyokwerinda lumaze okuba abatalibani essomero kati bali gudde. Atalibani bagamba musaga tujja kwesasuza bakontrolinga kumpi bisatu 3/3 bisatu byakuna oba bisatu byakusatu ku matwale g'eggwanga erya Afghanistan era nga bebafuga ne district zonna ezeetoolodde ekibuga ekikulu ekya Afghanistan. Era bwe twekenneenya abakulu bano newankubadde wabaddengawo general support mu kukontrolinga ettaka abatalabani bakyeyongera okulemesa ebikwekweto byonna olukwe olw'okuteekawo democratic elections mu ggwanga lyabwe. Kaweefube woteekawo emirembe ayinza okuba nga era asoomozebwa administration ejja eya Biden kuba administration ya Joe Biden mu America eri mukola revisions ku deal eza designingibwa amasekati g'abatalibani n'abamerika eza signingibwa President Donald Trump mu gwokubiri nga 2020. Atalibani baayika bakyusaamu mu lulimi endagaano ezo bandi bate bazigenderako bagambe na administration tebagimanyi era bwe baba bakubiddwa bakukola okwesasuza ate okwesasuza kwabwe baneekuba kulungi mu nkuba yaabwe kutwala obulamu bw'abantu naye enesasuza yaabwe bakuba ne balangira ekirungi kye balina kiri kimu bakulabula ne bagamba tujja kati gwe nodda mu kumantaala ne bawunzika nga era bazze era nga basobodde okukuba mu bitundu bye baba basobodde okuba nga bajja ne bakubamu. About is it true that if one breaks a mirror he or she gets bad luck? Nedda ebyo ziri mu mythology z'ew'abalala mostly the Japanese okubreakinga emira n'okulaba kapa eya black ng'ekamadaala ng'eva waggulu ezo ziri mu abo abagenda mu concept eya taoism. Okay, you are not a taoist. How far with the Aryanic document that were discovered? Did they overstand the mathematics? This is Musoke ekibalo kikyali wano bakyagezaako kyekenneenya tekinagwa document nange ndi muzekenneenya nabo bazekenneenya ekibalo kiri complex ewamu naye nga kijja kudisayifingibwa naye kiba kizibu olaba waliyo olisiriyokira eyattanga abantu n'ekibalo kye up to now kyabalema okutegeera yabattanga n'alekawo information z'ekibalo bamuyitanga Zodiac Killer kyagaana. Hello Grandmaster, thanks for the show. Just need those economics lectures
Hope it won't cost me much. Make around town, but I need an African name, Grandmaster. Amanya g'Abafirika nga mangi. Londa gwe lyowulira erikujumbira. Lyolaba eri abasajja ab'amaanyi. Abasufu ennyo. Oyinza okufuna gabazwinga ndebe. Oyinza okufuna erya nyungu y'amaawe. Oyinza okufuna erya bukuku. Oyinza okufuna erya Hannibal Baka. Oyinza okuvaayo n'ofuna amanya ng'erya Menelik oba erya Mankonene. Oyinza okufuna erya Zawadutu. Oyinza okumanya mangi nnyo ag'Abafirika. The greatest. Waliyo Zomba, waliyo Mbwila, waliyo Mekando, Great Mekando, waliyo Toussaint Louverture. But that one is French. There's a black man. Waliyo Bokaman, waliyo Nat Turner. There are many. Era economic lectures nzirina on TV programs. Ojja buzina Flash economic plan yeyo. Flash ziri ndoza episodes season 1 12 episodes ziba za 13 ziba za 3 jane Flash kuba zizitowa. Hello about I don't understand the stars in the newspaper ezo bazita horoscopes. Bazikopa mu Dendera. Just say Dendera, Dendera. Horoscopes in Dendera ziva mu linnya lya mutabani wa Katonda Osiris gwe yaleka azadde with the virgin birth gwe bayita Heru. Mwe muva horoscopes on the first calendar in Dendera. We call it the Stellars calendar. Mwe bazijja eziraga wazalibwa period kati nze ndi wa Sagittarius kuba ndi wa 17th December. Kati paka ku 20th okuva ku 20th okudde eno December abo bachi Sagittarius. Kati okuva ku 20th oba 21st okugenda paka mu January abo ba Capricorn. Kati bwezityo babeera bagamba nti emotions zizamwe abazalibwa mu that period of times stars ziba zi aligning the cosmos era munyenyezo weze aligninga zi influencinga n'amaanyi gaffe wano. For example lunaku olwaleero omusana n'omwezi gusala guva mu pieces guyingidde mu Aquarius. Tuyingidde mu constellation ya Aquarius today night. Kati aba Aquarius bajja kubaako ne bebabeera influence nga olaba omugu w'ensimbu eclipse omwezi we guboneka ne gukola kyengeri gye gumuyisa. Nabagamba abagwa ensimbu eddagala eririwo green tea kyayiwa enjaga yekka yagenda obataasa namwe abagina ebibuto ebyo ebinenenene ebyo ebijjudde oba kisi ebisavusavu yekka. It's the only medicine. Abensimbu ojja kulaba nga interval tokyazigwagwagwa bwotyo with the period of time kubanga eri mu genetics tulina kye tuyita insertion ne deletion. Kati no sense code katugambe UUU oba UCC eyandibadde ya valin kasitetuka no sense code ne kona you don't send any coordination information ku central nervous system blacking out ogenda mu nsimbu zo nga zikuba ogenda owunzika oba tomanyi na kyabaddewo because there was no coordination otuka no okanula maso obuzza kye kyabaddewo. So eddagala liri awo onagamba sagamba dagala liri awo. Master, can you put your audio on the memory card? Kasita card ye bange zitowa GB 8 okudda waggulu ebe ejja kukola Circumcision has any problem to humans. Thanks Grand for the program. I'm Peter Kalago. Obviously gwe ozalibwe bakusaleko party emwe y'omubiri gwo osigala toliyoke olaba n'atalina mannyo gawera era talya bulungi tagaya bulungi. Abamu abatalina mannyo gasembaye no molars bulungi premolars ne molars nga bazijjayo okugaya emmere kutuke bulungi. Abamu bamiramire bosanga nga bali banyama bibasinga okaba constipation. There is always a problem. Noba n'obugere ne basalako kamu tosobola kutambula bulungi ne balance emotionally and psychologically. Kati ate ne ya USAID yine ensonga zaayo empanvu zisagala kutakolinga wano zetujja okutakolinga mu documentary Monday
kuba ensonga ezimu eziri heve ennyo wano baba bajagamba programu nedda ezo naye kati wali teri atukwatako tubanga bali mu lukiiko ku project ate nga tusoma tulabako ojja kuwulira webale nnyo kutubangula na kutuuso nga bulijjo ono Shabani Skola ali mu front seat ali mu ntebe y'omu maaso omanyi abot oba abamajje balowooza nti okubeera ne mundu kyekitalo ennyo ne beerabira nti ne ssente ezizigula zaffe banansi banamawulire mpozi ekirala Papa Alusa zindabisa inakumbulira ku ddagala mukwano wendi mu kirasi nagamba funa amatoka mabisi gagayenga matoke minwenge 5 ne daily basis oba kamulali bumirenga obwengedde obulungi kamulali nga 8 bwe butyo kumacha n'olweggulo olelakisinge butuka n'owulira ng'obwokya mu lubuto buba buli mu kutaasa mu kukolako so in a period just kamulali oyo kyekikumalako just wiki 3 okubanga tugenda kuddamu kaaba so yembeera eyo muganda wange gyekwasaganye naddala abamajja abalina amaalo n'emmundu nze manyi area ze bavaamu baveeyo nga bamanyira okubeera n'enkoni nga bakuba abantu be balunda nabo ente gye zigize bakuba bamanyira okulwanisa abalunzi beeri n'abeeno n'enkoni bajja n'amaalo gaabwe mu magye mu kifo ky'enkoni ne babawa emmundu kati ne bazitwala ng'enkoni ne bakubanga bukubi abantu direct muwe batyo bemanyi abo be basinga amaalo mu nkola bwetyo Master, I want to teach myself martial arts at home. Is it possible? As paruta, yeah, kisoboka. Kastofuna manual. Oba guide books is a nyezo. Obudde bugenze ndaba selector yatuse dawano wamu n'omukulu naye ndowooza nja kubeera nga ntanzibwa. I will be fined olwokubanga essaawa z'abantu nze akyasinzo ziyingirira kane kubireka kandi bawana ka Casey Mare vini yayingiddewo dda ashe What the deal? Tell me how you feel, how you feel. What the deal, what the deal? Tell me how you feel, how you feel. What the deal, what the deal?